Mulukiko olwatuula ewabwe w'abaddaggalasi nga banjulira ddaggalasi ensonga z'okuba nti omwana Chris si waabwe mwalimu ebyokubagana bingi nnyo nga mwe mwali okubeera nti maama yennyini yagamba takakasa bintu bya musaayi era ng'alaga nti enkola eyedda oba bajjajja ab'edda bakwatanga abaana ne babakebera engalo ebigere amatu wamu n'ekikula kyabwe okuzuulira ddala nti abaana ba mu famire eyo esawa ya leo tuyina ebibuuzo bingi naye ansa ntono kuwa Douglas gye yakutte n'atwala omwana Chris abamu bandi balowooza nti oba Douglas yatutte omwana Chris bamukebeza omusaayi oba Chris yatutte mwana waabwe naye ku byonna kiki kyoyinza okugenda nakyo oba kiki kyoyinza okulowooza kuwa Douglas gye yatutte omwana kuba tuyinza okulowooza nti Douglas omwana yamututte ku musaayi naye oba oli awo ng'okusinziira ku bigambo famire bye yatula n'eyogera maama nakkaatiriza era ng'alaga nti munnange ye takkiriziganya na bintu bigendagana na musaayi Douglas ayinza okubanga mu kukwata omwana we ate yamuzizza wa maama omanyi n'abaganda baayinanga enkebera yaabwe eyakebezanga obulira eyakebezanga abaana ne bazuulira ddala nti abaana bano ddala ba mu kika enkebera nnyingi nnyo omuntu z'osobola okukebera omwana wo n'ozuula nti omwana wa mu famire oba si wa mu famire ne bw'oba togenze mu musaayi ddala ddala tumanyi maama wa Douglas nti mukyala akwatagana n'ebintu by'obuwangwa okuvira ddala ku de wano nga tumulaba mu maka gaani mu maka ga mirembe oba mu maka ga luva lwe yali agenzeeyo okubeera ng'atwalira mirembe eddagala bingi byayogerwa bingi byakolwa era bingi bye yeewera ekyalagira ddala nti maama ono ebintu ebikwatagana n'ebyakalogo kalenzi abitegeera bulungi esawa ya leero olowooza Douglas yakutte mwana kumutwala ku musaayi oba Douglas yakutte mwana kumutwala waabwe babeere nga bakeberebwa waliwo era ebyebuuzibwa okusinziira nga ne mwannyina Nahiya yamugamba nti munnange baaba njagala tukwate omwana tugende tumutwale babiri ku musaayi ezo zonna results ezinaavaayo n'ebinajja ndi mweteefuteefu okubisirikira kakati ku bantu bano ababiri olowooza Douglas ani gwe yatwalidde omwana Chris njagala ogende mu comment section obeerenga okubaganya nange ebirowoozo era ddala singa olowooza Douglas anaatwala omwana ono ne bamukebera mu nkebera yonna oba bakebeza musaayi oba bakebeza enkebeza enganda oba ey'ekika ekyobuwangwa ne bazuula ng'omwana si wa Douglas osuubira famire ya Douglas ng'eya Douglas egenda kukola etya era Douglas agenda kukola atya eri famire ye kuba yagiraga nti mu butuufu ebintu bye boogera si tabikkiririzaamu era n'alaga okwekyanga embeera nnyingi yaliwo eyatuka okuba nti yayawukanyako ku Douglas ne baganda be neyawukanyako Douglas ne ku maama we era maama yaviirako embeera eyo yonna okubeera nga n'amaziga gaamuyitamu olw'ensonga yaani y'ebintu byewa Douglas esawa ya leero ddala singa Douglas agenda n'azuula omwana Chris nti wuwe kiki kyaba agenda okuzzaako eri famire ye era ddala kiki kyanazzaako eri Joseline kuba Douglas abadde alaga nga yeesiga Joseline ng'ayagala Joseline ng'amuyirawo omubiri mu buli mbeera yonna era ng'akakasa nti ebintu by'omwana yabirekera Katonda Katonda yagenda okumanya Katonda yagenda okusalawo naye essaawa ya leero bw'aba ng'atandise okwekengera n'akwata Chris n'amukebera ebigere n'amukebera engalo era n'endingaapu ng'amwambaza n'atambula naye olowooza Douglas bw'ana endingaapu nga Chris si wuwe kiki kyagenda okuzzaako ku sayidi eyiye ku sayidi eya Joseline amune ku saidi yaani ya famire ye kuba kati essaawa eno nti famire ye era naye etudde ku bunkenke lwa mwana Chris essaawa eno golowooza Douglas kiki kyabanga agenda okubeera ng'azzaako oluvannyuma lw'okuba ng'amaze okuzuula ekituufu eri Chris kimu kyakubiri njagala tuddeko ku saidi yaani ya Judy Judy atudde n'atandika okulowolereza ku bintu bye bazze batambula nabo n'emikwano gye era ng'alabira ddala nti olunaku lwe yasooka okubanjulira William Juliet yalaga nti amanyiganye ne William ddala ddala nga Juliet bwe yagambye nti ye yasooka abantu bano okwagala William ddala Judy agenda kumukkiririzaamu oba Judy tagenda kubeera nga amukkiririzaamu kuba wabaddewo empawa wabaddewo
okukayana naye okusinziira nga ddala Judy akubye ka flashback najjukira nga Juliet yamugamba ku nsonga z'okuba nti ye yasooka okwagala William ate era nga ne William bwe baali ku kapate yamugamba nti Judy amumanyi era beesisinkanako somewhere so nti Judy ebintu anaabijjamu omuliro oba tagenda kubijjamu muliro agenda kwongera kulemerako n'okusinziira embeera za Samali bwe yazirowoozezza Samali bwe yabakola nga bali mu kagurupu Samali empisa zajja yeeyisaamu ana endinga apu alaba nti Juliet mulungi era kimu kyakubiri njagala ombulire kuba mukwano bano nga be bali abana ddala ng'obadde oyagala mukwano kigwe wandisobodde okubeera nti osigala otambula nagwo nga bw'obalaba njagala obeere nga mukwano oteeseganya nange mu comment section naye nga nyongera okukwebazaako gwe mukwano gwange eyakatweyungako naawe eyatweyungako eddala ne nkusaba nti mukwano bw'oba waakatweyungako sooka obeere ng'osubscribing ompene ku ndowoozayo mu comment section tuli mu kulivyuwinga muzanyo gwa Climax obusangibwa wali ku Trust FM era nga tuli mu kanyomero aka Judy ne mukwano gwe Samali era ne Juliet ate era ne Joseline nga bonna babadde baagala William esawa ya leero bayina empawa bayina okukaayana ani yasooka lwaki oyagala omusajja wange lwaki wansalayo ebintu ebifaanagana ng'ebyo era ddala osuubira ku baana bano ani agenda okuendinga apu ng'ali ne William njagala mukwano obeere ng'oteesa nange ate nno tubeere nga tusisinkana mu episode ebeerezzeeko.